Neyanziza nnyo muganda wange Steven Mayombwe omulabi wa Record TV buli lwakusooka lwa Ssabbiiti tubeera n'akanyomero kaffe kano aka obirabo otya. Olunaku olwaleero twegattiddwako muganda waffe ate omuyizi era omukulembeze w'abayizi ku ttendekero lya Christian University e Mukono nga si mulala ye Timothy Kadaga okubaako ensonga zetumulungulamu naddala ku nsonga ezikwata ku bayizi ate mwana wattu abava e Bulayira butya bwe bawangaala mu mbeera eno ey'omuggalo. Timothy njagala obuze kuba tulaba era osobole okuba nga tubaako bye tuwayaamu mu mboozi eno eyakafuubo mu kanyomero kaffe kano aka obirabo otya. Weebale nnyo abalabe baffe bonna aba Record TV nga bamaze oku introducinga amanya gange Timothy Kadaga omukulembeze wa Uganda Christian University e Mukono ate nsanyuse nnyo kubeera wano nammwe. Ensonga zenjagala tutunuulire ziwerako naye katusooke tuyingirire ku nsonga y'abayizi abasigala kuno ng'omuggalo guzze. Abayizi bano omuwendo gwabwe gwenkana ki era twagala okumanya bawangaala batya era nga gwe omukulembeze w'abayizi kiki kye mwakozeeko okulaba nti mubataasa? Ekisooka Uganda Christian University ereetamu abaana abawa bweru ensi za bweru nga basomera ku university eno. So omuggalo gwajja nga mwawulira omukulembeze yagamba nti airport egalwa. Kati kye twakola university yatuula n'abakulembeze ne tugamba kale leka tubalabirire kubanga basasula ate engeri situation teri nnungi. Abaana tujja kubayambako emmere ow'okusula byonna byetaagisibwa. So abasinga bali ku university, so administration ekolagana ne abakulembeze ababaana bonna tubalabirira bulungi, then abalala abasigalayo twabayamba, twafuna emmere kuva mu government nga tubita mu mama waffe Rebecca Kadaga, speaker wa parliament yatuyamba nnyo ne tufuna emmere kuva wa Pastor Kayanja naye n'abalala batudukira wetwakaaba nnyo ne tubagamba mujje mutuyambeko tuyambe abaana kubanga embeera si nnungi. So tubayambyeko era abalala tumakinze sure nti tubazaayo ewaabwe. Olaba nti public transport bazigulawo ne private. So tubadde tuteeka n'abayizi abalala ne tufuna emmotoka ezibazaayo. Baddayo abalala bakyaliyo naye tuli awo tubayamba. Omuwendo gw'abayizi bano betwogerako gwenkana ki? Mbadde era nsuubira nti bava bweru wa Uganda si bweru oba wa Mukono. Ekyo nakyo njagala nkitangaalemu nkitegeere. Abalala baddayo kubanga twalina wiiki namba nga tebanaba kuggalawo. So abalala baddayo kati abali ku university bali 68 abaliwo kubanga abalala kati bali ku rentinga mu Kampala waliwo hotels ezikola rentals, so abalala bali eyo naye we to making sure nti tuwuliziganya. Tukitegeera nti gavumenti kati yakoma okugaba emmere kati mubalabirira mutya obuyambi mubujjawa mukola mutya okubabeezaawo? Tetutunulira gavumenti yokka kubanga gavumenti erina abantu bangi CUC yokka. So ffe ng'aba abakulembeze tugenze mu private sector kubanga nabo bafunamu nnyo mu ffe. So private sector tugenda nga kule tugambe hotels zino tugenda ne tubasaba nti mutuweeko akatono. So otuuka ekiseera n'olaba nti ofunye nyingi mu katono k'ofunye ku buli omu. So ekyo kyetugezaako okukola ngaffe abakulembeze. So amaaso tegali ku gavumenti yokka, gali ku private sector nayo egyetuyambeko. Omulabi w'akanyomero kano yandyetaaze okumanya kino kiri sustainable munaakikola paka ddi? Muyina embeera eryawo nti kati bwe tujja okuyimirirawo kuba tulaba
nti oba amatendekero oba oli awo siga kuddamu nakati kuddawo kuggulawo kubeera nti basoma oba baddayo eka bafune obuyambi okuva mu bakadde baabwe? Ku kyokulya it's not sustainable, ekyo kyo kituufu, naye nga we nkugambye nti tuyambyeko abalala okuddayo. So mu kutandika baali bangi, kati olaba nti namba ekendedde, so osobola okuyambako bw'olina kubanga batuteekayo, so tulinga abazadde. Yes. Nja kutwalako ku nteekateeka gye mwayinako emabegaawo. Enteekateeka eno yaba etya, etuuseewa oba yayimirira ey'okuba nti mukola ebibuuzo naddala abo abaana abamaliriza abali myaka gyabwe mu semesita esembayo mukola ebibuuzo online? Enteekateeka eno eri etya? Kyakisubwa nnyo nti ensi oba kangambe eggwanga lino teryatunula mu nsonga zaffe, kubanga twali tuplanize bulungi nga n'abo abatalina abasinga bagamba tebalina mikutu zino amasimu ge tulina, naye nga tugambye kale oba tosobola webagulawo ojja kujja otuula ebibuuzo. Ekyo twali tukikozeeko, naye ku bintu bye baafuna nga gavumenti tebatuwuliriza nnyo. So kye tulikola tulinda gavumenti egambe nti kubanga baali batukkiriza, baali batuwaddeko omwezi nti bano abali mu class ezisembayo ba finalists bajja kukomawo. So abo twali tugamba kale mujja kukola take home exams, abalala balabe ku mmwe kibeere nga example. Kati nga Museveni, His Excellency President Yoweri Kaguta Museveni wagambye nti museke mulindeko, naffe tetuli kwangwako, so tujja kulindako tulabe nti bwe bagamba kale muddeyo, kubanga tulina okugoberera amateeka ga Ministry of Health. So kino kijja tuyambako. So abo abasobola bajja kujja ku university, then abalala tubawe ebibuuzo waka waabwe. Ekintu ekyo kisoboka omuntu anaaba tasobola ku waliwo engeri gye bagamba nti oba obbye ebibuuzo oba okoze eki oba ofunye abakuyambako, mwali mugenda kukikola muti ekyo nga bw'oyogedde nti take home exams, mwali mugenda kukikwasaganya muti ekintu ekyo? Omanyi tekinologiya mulungi nti ekintu kasita tokigezaako tojja tegeera wekikola obulungi. So take home, omanyi university nga Harvard bakola take home exam, kibeera ku ggwe okola research, si bino nti byosomye mu class byokka byogenda otuula. Awo obeera okraminga, wali ogulawo obwongo. So gwe atalikola take home, marking asobola otegeera nti si gwe eyakoze kino ekintu. So nakyo kirimu nti olina okutraininga abasomesa, ekyo nakyo university ebadde ekikola kusinziira ku mutendero gwa zino ensi endala ezibadde zikola bino nga Harvard University, olina Oxford University. So naffe nga Uganda Christian University twagadde tulabire ku ekyo nti wobeere waka osobola okukola bino ebibuuzo. So okubbira tekuliimu, kubanga kino ekintu kyetaaga research, ample research. So gwe ng'omuyizi wogamba nti ngenda kubbira onankolereko, oli amaking asobola otegeera nti bino si byono, era bakisobola okuyita n'otuulaawo n'obeera ne interview nti kale bino bye wa presentinga tubibitemu naawe. So okubbira tekuliimu. Nja kuzzaayo katono ku standard operating procedures. Nga university mwali muteeseteese mutya abaana okuba nti bajja obanga bakima mpapula ng'ezo nga biki? Tuyiseemuko katono. Omanyi Uganda Christian University erina intakes 3, teringa university endala. So tulina eya Easter semester, eyo gye twaliko ng'omuggalo tegunaaba kujja kubanga twali tugenda mu bibuuzo byaffe. So apparently twali tumaliriza. So ne tubeera ne Trinity semester eneriko kati erina okubeerako kati omuggalo guno. Kati ne tubeera ne Advent, kati olaba nti tulina spacing. Kasita tubeera ne take home exam eno, standard operating procedures zisobola kubeera in place kubanga osalako
ku namba y'abantu n'ogamba nti abasobola tukole kino take home abatasobola so weesanga nti olina abatono ku university ekitali mu university endala nga gwe akubiriza olukiiko olutwala amawanga ga Africa ku level y'abavubuka naddala matendekero gano aga waggulu ekirwadde kya COVID-19 kino mukikutte mutya muyiseeko ku lukiiko okuba nti oba baako engeri gye muteekateeka oba gye muteesa gye mukubaganyamu ebirowoozo okulaba nti kisalirwa amagezi nti oba oliawo n'amatendekero gano aga waggulu gaddayo abaana ne basoma naye nga ekirwadde kino ddala kiyinza okuba nti tekivuddeyo weebaye nnyo kati olukiiko luno olw'abavubuka mu Commonwealth twalina okutuula mu July buli omwezi oguddako mu Rwanda lwe twalina okutuula naye tekisoboka kati so kitwasawo nti tutuule ku Zoom twalina meeting yaffe kyova olaba twalina ne petitions twasindikira Parliament okulaba nti tu adoptinga online teaching mu Africa kubanga olaba amasomero nga South Africa bali bikola wogende Malaysia nabo bali bikola wogenda Malawi bakola byebimu so fe nga Uganda tusobola okukola ekintu kyekimu so olukiiko luno twabeera ne meetings zaffe ku teknologiya kuyite Zoom ne tudiscussinga byonna kati nze ne mumyuka wange to drafting proposals tugenda zi distributing mu parliaments ez'amawanga mu Africa babitunulemu ngeri tetwategeera bino omuggalo guno we gugenda okoma kati fena tulaba nti ekintu kigenda koma anytime soon so tulina kulowooza ku measures endala okulaba nti abayizi abavubuka tudda mu normalcy ekintu kyensobola okugamba tuddawo naye nga tugoberera endagiro za Ministry of Health mu bimu ku ebyo bye mwasalawo gabana koko naffe ku ebyo ebimu bye mwasalawo nga kyengambye ekya online exam kubanga nze nga Guild President wa Uganda Christian University nakipresentinga nebagamba mu Uganda ku Uganda Christian University twagala kukola kino online naye aba South Africa bakikola already so nengamba okay ate bali abalala tebanaba so kasita tuteeka ebirowoozo ne tupresentinga proposal tugambe okulaba nti government eyambako abavubuka kubanga abasinga bali mu private sector abalala bakola mu boda abalala bakola mu restaurants so tuyamba tutya abavubuka already mumanyi youth unemployment ebaddeyo kati yeyongeddeko so government erina okutuula erabe weewaka income kagambe ka startup akayamba omuvubuka okutandikirawo nakyo twakirowoozaako so bina tugenda biteeka mu proposal gye tujja okusindika nze n'omumyuka wange tusindike ku emails z'abaspeaker bonna ebyo ebigambo bya Timothy Kadaga era ng'ayongera okukkaatiriza banne engeri gye bawangaddemu mu kiseera kino ekya COVID-19 era n'ekyomuggalo tetuyinza kwongerako ku ebyo wabula okugamba nti n'olundi akolanga bw'atyo kankomewo eri ggwe Stephen Mayombwe oyongere okutuusa ku balabi ba Record TV amawulire agavudde mu bitundu by'eggwanga ebirala.